Abakirizo okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakunganda eka z'omugombolola y'e Kawempe mu Kampala okwetaba mu lukungaana olw'okubuulira enjiri okubadde n'omukungaanya wa Vision Group okuntiko Babla Kaija. Olukungaana luno lutegekeddwa omusumba wa Miracle Center Kawempe Robert Nabulere. Omusumba Robert Kayanja wa Miracle Center Cathedral yabadde omubuulizi omukulu mu lukungaana luno, akuutidde bannaddiini bulijjo okubuulira enjiri ekulaakulanya abantu mu kifo ky'okudda ku njiri ereetawo enjawukana n'okwerumaaluma. Kiri kuki ekikuvaamu? Ekikuvaamu the output. Wemba omuweereza wa Mukama. You are a servant of the Lord. Sibyambalo. It's not your dressing. Sina nini. It's not even praying in tongues. Kayanja akubiriza abantu okwongera okunyweza okukkiriza kwabwe eri omutonzi naddala mu biseera nga baliko okusoomoozebwa kwe bafunye. N'okusiiba. Even fasting. Tosobola kugamba nti okusiiba kwe kutwawula. You can't say fasting is a difference. Kubanga Abayudaaya. Because the Jews. Basiiba. Fast. Abasiraamu. The Muslims. Basiiba. Do the fasting. So okusiiba. So fasting. Tekisobola kubeera nti it's the difference. Cannot be the ultimate difference. Ekwawula. To set you apart. N'abantu abalala bonna. From all other people. Ekikwawula kyokka. The only thing that sets you apart. Bakiyita omwoyo mutukufu. Nga tannagenda ku lukungaana asoose ku ssomero lya Miracle Destiny Kawempe Tula gy'asisinkanidde abazadde n'abasaba okufaayo okusomesa abaana nga balina empisa n'eddiini basobole okubeera ab'omugaso eri eggwanga. He was there to serve people. He was there to help them realize their destiny. Joseph Setimba, Yakusakide Gwino, Kulabukide TV.